ebugu muri yongedde mukuvuganya ko kulonda kwa basentebe byalo kubinda binda erango lunako lwa lero abegwanyize ekifo kino kubyalo kwetolole gwanga lyonna bewandisiriza mu manyi wakati mu kuyisa ebivulu ku nguudo. Choka bo tunulile ekifo kino toyinza kulowooza nti omuntu yandivuddeyo kuvuganya yanditaddemu sente nnyingi naye ku mulundi guno abesimbyewo bakira balinga bagenda okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga. Abamu ku besimbyewo mu bitundu eby'enjawulo omuli Lubatu, Kabaganda, Kiteezi n'ebirala balaze okutya nti osanga akalulu kandiyibwa singa ebyokwerinda tebibe gguluggulu. Ku bitwala by'ekko olunaku lwa jjo naddala ku mawulire wabaddewo obuguyo ng'abantu bakulaga ono aleese abantu abatali mu zooni ye, aleese abaana ab'amasomero bonna baze kulonda. Era poliisi nkisaba etuwe obukuumi obumala naddala mu bitundu nga bino ebirinaanye ekibuga. Tinzira ku misomo gye twabaddemu ne RDC mu buli bitundu baagenze batusensitizinga nga bongera okutusaba okukuuma emirembe nga tunoonya akalulu kano kubanga kaakukyalo. Bano baagiddwa abawagizi baabwe kyokka bo ne balabula poliisi okujja ng'ebeetegekedde nti bo si bakukkiriza kubbibwa. Kubanga ndabira ddala ekigenda okubeerawo kyagalamu ffe tuyita okusinziira ku kiki kye tulabye. Gavumenti yatugayaliridde ndowooza bayagayadde kuva ku kalulu k'abakyala naye ku kacheyamaani amazima gali ntiko kwetaaga ffe tulitenga y'amaani. Dr. Joel Ssekimpi, omutunuzi w'ebyobufuzi, agamba nti ekyabeesimbyewo okuyiwa ssente mu kalulu kabonero akalaga nti bano ebifo by'eggwanyizo lwa byanfuna so si kuweereza bannayuganda. Kati abalina ettaka, abagula ettaka, abaagala ebbaluwa ze ku kyalo, sitampu, mwenyweze, kubanga buli gwe mulonze ng'ataddemu miliyoni ze eziwera okutambuza bba n'omu akalulu alina okuziggyayo. Sisuubira nti ssente ziteereddwamu abantu bafuna 10,000 guno omusaala gwokka. Waliwo ekinene kye batunuulidde nti nange wano wadde siri mu paliyamenti neka ngende ndiire wano ku ttaka. Kati twenyweze abalina ettaka n'abagala okugula ettaka, buli omu agenda kuba yeera ekibba ttaka kigenda kwongera kigenda kwongera okusimba amakanda. Lwaki LC ajjayo ezize ze yateekamu nga muwaka? Ku nsonga y'ebyokwerinda olunaku olwajjo kaabuze kata mu bitundu ebimu akalulu k'abakyala okuyiribwa era nga wano Dr. Joel Ssekimpi w'asinzidde n'ategeeza nti akabaami kali bamu emivuyo mingi ddala. Kulonda kw'abakyala okwabaddewo kitumala okutulaga ewa gye tugenda, kubanga wabaddewo okutabuka, wabaddewo okulwanagana, wabaddewo okuyomba. Tugambe leka tukomewo ku mmeeza ekyabaddewo eggulo kituwulire tusigale nga tugenda mu maaso oba tusooke tubeko bye tutereezaamu, tulaba enjawukana ezitize ku kyalo. Abeesimbyewo okuba ssentebe mu byalo wamu n'abalonzi na buli kati bakyalimu okutya olw'engeri okulonda kuno gye kwategekebwamu anti kwa kusimba mugongo. Bagamba nti kwa kusiga obukyayi bungi nnyo mu bantu era kwanditabangula ebyokwerinda mu bitundu. Kale abamu bayinza obutalonda olw'okutya okubalaba nti gundi alonze gundi ate yandibadde alonda nze. Ono neiba wange bwe ngenda osimba mugongo gwayagala okwesimbako mukwano gwe. So nsuubira ebinaava mu kalulu kano bantu batono nnyo abajja okwetabamu. Okulonda kw'abassentebe kuno kwasembayo okubaawo mu mwaka gwa 2021 nga babadde wakati emyaka 17 ng'era ku mulundi kuno okulonda kuno kwakubaawo ku lwokubiri lwa wiiki ejja. Titus Jemba, BBS Gambuze.